Tuli mukola kye bayita American pancake. Pancakes. I love them. So teekamu bulungi nnyo Amagi. Amagi. Okay, so oteekamu amagi gaffe bulungi nnyo, topapa, tugenda genda mpola mpola nnyo. Okay, tugenda teekamu obujiiko bwa sukaali buno ennene, oteekamu ssatu. Obutono. Oteekamu 6. So tugenda kufunayoko ka vanilla. Ka vanilla kano katuyambako okuwunyisa kawoomu kapaani Ka flavor. kaffe ke tuli mu kukola. Ate bwe mba nina vanilla, olwo waliwo omulala nga tali wa oil. Ono Takola. Ah. Takola. Ngenda teekamuko ka vinegar kajja Lwaki? Ka vinegar akajja kunyambako pancakes zange okulwawo okufa. Lwaki mbalagenda n'okubuuza Yes, tugenda teekamuko ka vinegar, just akasanikira kamu kokka. Okay, tugenda tandika okukuba bulungi amagi gaffe. Mulimu ka vanilla, mulimu Mulimu biki, kasukaali. Kasukaali ekube bulungi N'amajaana. nnyo n'amajaana. Okay. Okay, kakati wano tusobola okuteekamuko ka butter akali melted oba cooking oil, katuyambeko ko pancakes zaffe okuba nga zigonda. So tunateekamuko baking powder obujiiko 2 bwe buti. Kati ayamba ki? Ah, kuzimbya. Yes, ayambako pancake yaffe. Pancake yaffe okuzimba ti ebintu byaffe byonna byonna ebisinga bigenzeemu nga wenkugambye. Tugenda kuteekamu ŋŋano, naye kino ekijiiko olina okubeera nakyo just in case, okubeera safe, okubeera nga oli accurate, ebintu byogenda okukola bireme kuyitamu oba bireme kubeera bitono. Tukola American pancakes. Okay, oli mukyalo, oli eyo okola mu ofiisi, okola biki, Sorry, okola muki, teweekwasa nti bannange Nze sirina ndi transport busy. antwala ku mulimu, sirina ki. Transport tandika omwefunira ng'okola bu American pancakes zino, ozipaakinge bulungi nnyo, ogende nazo ku ofiisi, Ofiisi. oguze abantu ba ofiisi. Nawe omukyalo omufumbo, omwami tomuleka kugenderawo. Look at this. Look at this. Yes. Yeah. Ka vanilla keeko. Eh, ka vanilla keeko. Kakwata ka butter oba akantu konna koyina, oba oyina buto, teekako ka butto. Okakoneko bulungi mu frying pan yaffe. Ndowooza olaba. Kwata ekijiiko kyaffe bulungi nga kyennyina, osene bulungi. Muno mulimu amagi, mulimu eŋŋano, mulimu biki. Mpola mpola nnyo oyiwe wakati wakati. Kati bubabo we bujja Ng'omanya wansi kiyite. Yes, ng'okyusa. Look at that. Hey, this is lovely. Bane, ladies, tukole ssente Look at this year. that. Tukole ssente omwaka guno. I love this. This is our American pancake. Nakuwako tulyeko tulabe. Yes. Ma. So abala bwe yagatekako honey, oteekako? Yes, baba oteekako honey, oteekako oba ng'oli honey. Oteeka. Yes, that is American pancake. Are very soft. Yeah.